Nazi kuno ng'ebyenjigiriza bya Uganda kya kwenyumirizamu musemazinga wa Afrika era nga kino kyeyolekera nnyo mu buyiya bw'abayizi obugunjufu ssaako n'amawanga ag'enjawulo okuweerezanga abantu baago okusomera kuno. Wabula embeera bw'egenze ekyuka abakugu bagamba nti omutindo gw'abayizi abafuluma gunaabuuse olw'ebyenjigiriza ebiwedde mu ssupu. Obutafulumya mwana ajjudde fena tuvunaanyizibwa. Gavumenti ekisooka esudde obuvunaanyizibwa bwayo. Esudde obwaki obw'okulondoola. Ono agamba nti gavumenti tekoze kimala kusitula mutindo gw'abasomesa so nga bye bawandiridde ebyenjigiriza mu ggwanga lino. Gavumenti bw'eneevaayo n'ekozesa eddoboozi eryo erikola mu magye erya komande tulagidde mu ddi ku mirimu tugenda kubagoba bwe mutaddayo ba RDC muwandiika abali ku mirimu. Omusomesa nga bw'oyogedde asobola okubeera mu kibiina naye ng'adooginze. Ate oyo mubi nnyo okusinga atudde awaka. Nsobola okugenda mu kibiina ne mpa abaana ebintu ebifu. Waliwo n'abalowooza nti enkola ya bonna basome eyaleetebwa ku musingi gwa primary ssaako ne senior yalimu emiwaatwa mingi gamba ng'okuyisa buli muyizi n'ebirala. Dr. Muhammad Kiggundu akulira ekitongole ky'amasomo g'embeera z'abantu eza bulijjo n'olulimi mu kitongole ky'ebyenjigiriza mu ssettendekero wa Makerere agamba ti bino byonna bivudde ku kutabika byabufuzi mu byenjigiriza. Ekyettunzi ekiri mu ggwanga lino kya byabufuzi. Olaba oli atunda ne waabeera agenda ayingire mu byobufuzi. Mukugidde okuyiga n'okutegeera ebintu ne mubikwata ne mubiteeka mu kabokisi ka byabufuzi. Kati omwana akole ki? Tukkiriziganye ebintu bijjibe byobufuzi n'abo abalowooza nti oba abasomesa be ffenna tetujja kuba mu byabufuzi. Abatabiriimu babawa omukisa okulaba nga batuula ku mmeeza bagende batule mu bisenge eby'enjawulo batetenkanyize eggwanga lyaffe. N'okussa abantu ab'ekibogo mu bifo eby'enkizo era ebisalirewo eggwanga mu kisaawe ky'ebyenjigiriza Kiggundu agamba nti konde ddene nnyo erikubidde omutindo gw'ebyenjigiriza. Tulina okudda ne tutuula nga tutunuulidde abantu abanaafaayo okulaba nti bategekera eggwanga. Nga tetwesigamizza kulowooza nti gwani oba ani otuule kakiiko oba otuule ku ngeri ng'eyo. Kuba ffenna bitugasa bingi nnyo ebiriwo kakati sayansi omutunuulira n'ogamba nti bamupromootinga naye ojja kugenda mu masomero ng'omwana talina access to any apparatus ya science kakati ne sayansi naye n'afuuka social science. Yoba omwana akola paka lwatuuka mu final examination sini ey'okuna atoka akwate ku apparatus gonna gali eyiwe gata amasomero gatunuulira. Kale kyannaku. Bwawuziddwa obw'ebikoleddwa okussa omutindo gw'ebyenjigiriza bigenderere Dr. Kiggundu yanukudde bw'ati. Oba ne kakati bw'otunuulira abaana ba sayansi kale obajjuza w'obali kati obategekedde gye balaga. Kuba obijjana mu bigambo bannaffe abatutwala gye bwe boogera. Kakati waliwo abayizi bangi abasomesa abali ku makubo tebalina kya kusomesa abange bameka abali abavuddemu. Abagenzi nabo beenoonyeza ebirala. Gw'obategekedde otya entegeka yiyo gwe weemenya gwe okuba mu kigere. Kyokka omwogezi wa minisitule y'ebyenjigiriza mu ggwanga Dr. Dennis Mujimba agamba nti wadde nga waliwo okusoomoozebwa ebyenjigiriza bikyali ku mutindo ogwetaagisa. Abantu bo balowooza nti UPE erina kalikulamu ey'enjawulo. Teri kalikulamu ya UPE, teri kalikulamu ya Universal Secondary Education. Amasomero g'abannannyini galina kalikulamu emu nga gana ga gavumenti. Naye mwami mwange enjawulo eva ku kintu kimu musomesa okubeera mu kilaasi n'asomesa. Automatic progression tekola naye eri ku lupapula naye amasomero gaffe tegagoberera. Naye mbawanga malala ge tulaba benchmarking automatic progression tekoseza obuyizi. Wabula kkiriza nti enkola ya UPE yaleetebwa gavumenti yali teyeetegese bulungi era nga kati batubidde n'abayizi abatalina basomesa wadde ng'ebyetaagisa bimala. Twafu ennamba y'abayizi masomero gaffe yaalinnya mu mwaka gwa 1996 UPE bwe yatandika twali tulina abayizi ndoza gwali bukade bubiri mu mitwalo abiri. UPE bwe yatandika enamba n'erinnya neyingira mu bukade buna bukade butaano kati tulina obukade kumi na kamu gwa UPE. Naye jukira amasomero ga primary enamba teyeyongedde nnyo ebibiina tebyeyongedde nnyo n'olwekyo nerwesho y'omusomesa teyeyongedde. Enkola ya bonna basome yaleetebwa okulwanyisa ekizibu ky'abayizi obutasoma ssaako n'okwongera ku buyivu mu ggwanga kyokka kigambibwa nti enesizza nnyo omutindo gw'ebyenjigiriza ekireetedde n'ebyenjigiriza okusereba. Hasif Sekiwunga ne Robert Mwanje BBS 35 Ageesigika. Webali Hasif Sekiwunga.